Welcome once again on Apex TV UG. Right about now, we are a signature premium for the Unchained Comedy. And I'm with two gentlemen, as you can see, Bobby Brown and Nilo Nilo. How are you guys? Oh, you're very fine, man. But I'm fine, really fine. Yeah. Okay. Should I be teaching to chat tonight? What do you think of the concept? Ekintu kino my side ndaba kirimu omulamwa kubanga gye banayekoma ogenda nga bakitwala mu maaso tuyinza okufuuka ndoza mu Uganda tuyinza okuba the best in the world okubanga tutegeka comedy kubanga ndaba kyamanya te kya mulembe nnyo bategese bulungi by the way kirungi nnyo ddala ate gwe kiloza signature by the way tegeka bulungi bali organize bulungi ate kino kiri so much executive nga kugamba abantu abali corporate be baliwo ndaba ekintu kino kiraga nti comedy asuse kati sawa zina ali ku level ndala wakati omuntu okujja nasasula emitwalo ebiri n'alaba Bobby Brown ne Nilo Mariachi Jaja Bruce nga ba comedian kiba massive nnyo bane signature kya mwongeremu amaanyi ne mbala mwongeremu amaanyi okupika comedy wa Uganda yaman nzikiriza nti abannayuganda babala baagala baagala kyemukola nsaba mubatangaze mumaze ebbanga ki mu kino ekintu almost kitwala emyaka ng'ebiri kitwala emyaka ebiri okubeera nga tuli serious mu kino ekintu kati emyaka ebiri ndoza tugenda era guno egula tuba tugikubye eri ebbali emyaka ebiri kati omanyi ebintu byokukola abantu ababiri tebiba byangu mubamu entalo obuvuyovuyo how do you manage that as a duo of comedians trust and respect to trust your guy trust your friend nokumuwa ekitiibwa kikipinga okuba nti mubeera wamu ekirala kyenjagala okumanya mubeerawo ku stage abantu ne babafuubwa ono naleeta ebiri ono naleeta omutwalo do you sit down and share because at the end of the day ndaba it's probably one party that receives the money do you sit down and share yeah we share about that money yeah okitegeera kati walo zaakwese jayo omutwalo ogwogwo agujeagujeagulenjagumuwa ebintu bya ssente tebiba byangu ne bwaba mama otosamwesiga njagala mugamba abanyambara omuntu yena yandiagadde okuyingira mu comedy the challenges and the good side of comedy ab'embaala mwenna oba yala kuyingira comedy competition y'amaanyi nnyo naye olina okulemerako ate olina okukola n'amaanyi ate olina okuba nga buli kintu okyeteekamu okubeera owakabi era okubanga naye bakulaba ya kyengezaako okugamba ab'embalala si mbalala wokka mu nsi yonna echallenge zijja nyingi naye oli wewakugamba ekintu oggwangamu maanyi okitegeera obutakugwamu maanyi oli newakankubanga bakanga oli ayinza okuga ngenda kukuloga ekinanaasi wonja mu komedi nogamba kanziruka ekomedi mbiveeko nekyo olina okukola kulemerako bulemezi ekintu kyonna ojja kubanga kitambula n'okwesiga mukama katonda kubanga ffe gwe tukulembeza kituufu ekirala olaba muli ba comedians bangi mu industry as I can say muyinamu obuzibu like si mwemwe mbi ngamba katugeze mwene Mariachi oba mwene Jaja Bruce do people have issues at any point comedian ba comedy tetemuli mpalana era teri comedian awana comedian munne era ekyo kyobuli muntu akimanyi mu Uganda eno comedy waali tetwewalana tweyagala comedy your brother and sisters yeah nze kusaidi yange gyenfunamu obuzibu mayinza siti akwogera mazima bacomedian abamu ddala bano bapcoming comedians bajja nakopajja okwo ngaolwedde eri ku youtube nagenda nagizanya ati ogenda okujja okukolawo nga joko bagikuye nogamba kati balabanga gwali feeke kitegeenga balabanga gwakopaye naye ngaate joko bazijja kuyitubya era kyovula waffe gwaka waffe twebaza alex mwanji atukoledde ekyo napushinga waka waffe ku tv ku youtube ekyo nekibanga tukitambuza that's why waka aba waffe nyini waka aba nyini waka nekirala bacomedian abato aba bacomedi waffe nja bakuba ebikonde ekyo kyo nkibasuubiza kuba by the way twewaayo olina kuba emboko ku stage nogamba nti emboko nga njigumire oba newaayo nemukola rehearsals nemukiyisamu kino nemukikola nga kikola nosanga omwana nga akubye ejokoyo nga wajikubye wano nosanga omwana nga agikubye ate awalala by the way kimalamu amaanyi naye ngera basoga engalo mu nnyindo neyanziza nnyo okukkiriza interview yaffensonyiwa kuno okusalamu kyenyinza okwebaza nebaza manager Mr. Obed waali around singa kisoboka nemumulagako katono tuli naye around yegayo webambi atuyambyeko ne mumbalala muno tupu
kushingako ya manager wa gayo yo na yatu kwatide konyi era kati alinga njamufu namu na yetu labe echirala do you have a man because I want Mali, you know, I want to be your man. Tell me proposing, wewe ati ogenda kuma vivi. Wewe ati ko. Cut. Thank you so much.